Bwaba chari kumukutumbe baliza dala program esiwe bili Gressive Kenya, of course NRM Thakana asajja ba creating ebintu wakati Gressive Kenya wenare mthara wawagira president Museveni boka Uganda wage bantu bamanyi ensi gyevudde Honorable Dennis Sekabila, that is Katikamu North, yes Chirumi ya mganda wange, Katikamu South, Honorable Muhammad Nsereko, Kampala Central, Nabarabanji Nyo, Farida Nambi, of course, Kampala Umane Mupi, Chama Margaret Natongo Ziwa, that is Nakawa West, Mulibanji Nyo, of course, Nchitegeda Muba, Nabali Mumawanga, Genja, United Kingdom, USA, Canada, Bahrain, Nabali Doha, Obaka mbufunia dela message nzifuna, neo kumukutu guli ogwa Uganda yencha, mbeba lizadala mbeba kubeda nga muwayo nyo, omoyo, no kulaba program wesipe bili, chinzi za mdaramani. Dr. Hira Isani, mwadi katika wili mutano, kanjaga ngeni wabali mwezo, mbuli de 25 minutes yecha agenda, beba agenda kubeda nga wakula bwabaja, abaja mbukule mbeze, yoli ya kunye identity, habula itaga kubeda nga komao, ensonga ya infrastructure development, ebyobulamu opposing deka tugenda kubera nga tukomawo mumasa one kasuka ngende wa engineer so mudachi kabiri mutangu nanga kuze buzo byebimu biri abiri mugumu musubiza abana Uganda ensonga nyingi nnyo bambale ngule oba bagenda kwambale ngule kasita bafune endaga muntu nebebereramu period ndaga muntu siye mala era kino abavuka bali mu kuchiroza wabagama ngafune ndaga muntu atewe wandise ofune votability byonna babikoze oyakoze byombi agenda kubiranga malako walabye wana abantu ebasayiningide bannawe nabagenda bakabira manya ngakundaga muntu kwali naye nga talina ki votability tali mu voters register era twabakubirizanga wandise sebo njagala kwebaza uleso mulama mulungi Mbade mpulia mganda wangono, mwagala nyo kubanga msajja mkozi. Ok. Era programu za bavuka, yomu kuwa zidetele dala mu community za fe. Mkozi yeko na ye, ku programu natandika. Nagenda, Amerika ya nondanga, emerging leader, Korea, Turkey ya nondanga, most patriotic Uganda, mtu agali nsiye. Nivantu wala. Necha geno kuntu waza mabama zokula avichibi entani soko kukula. Wana tukiria ministry ya education. Nemba government njagala okutandika okutonda we mirimu. Neyenga tumazo kusomesa abana wafe. E amasomo gaibi emikono. Ngo mwana musomesa mieze satu. Nafuna ka certificate. Neyongira yo. Nafuna certificate. Paka ubo kulusi ku degree. Chisoboka. Era changu nyo na dalanga ali examined. Ochitegira bulungi. Kale nyo nebampo mwaganya, nebampo mukisa kutandika kusomesa ebyemikono. Era ne kowola abaana bali 12 mu 7 na kuliko ne bakifesi kutandika kusomesa ebyemikono. Kakati omukulu ono we yategeerera ne batandika okujja okulaba tukikola tutya. Ninga tusomesa miti. Kati bone bachi buildinga Nivanga mafuna ebifo bibiri nganze banze okusomesa abange netufuna prisons netufuna nebutuukirwa njana jobe yali atuwadeka ekifo ekifo kimunga era bali nono nga ati no tosobola kujja mwana eri batira akaweesa omuleete ajja asome eruzira era bwatyo abantu kamukuba n'antu kubirane tugenda n'omukulu ono ne mukyala babiri ne mukwasa father ne batu wetu ne mwana enongose waawo era ne tira twakita ne nongosaawo Kale nyo. Actually, nsaba neba ze. Nsaba neba ze. Aba tulaba. Nti mwambali omwezo opposition. Naturally. Na ye nsi makubanga chitufu ya kubira mkama wange. Mama wa State House Controller. Na mgamba. Mama, utuwade chifo chimu. Nakawe ni mwaba ntubanji. Kichara nacho binansi ndike nakawa. Ni mwanyi na Farida. Neba bidie. Kansala wa formulonji. Na ngamba gendo la bedala chitufu. Gendo kutuke yunga abantu baitivu mna kawa. Ok. Na alobi ngechifo tuata ambuza nga bigere nuhunu. Katinga abantu wei uunya ate chisanja. Era cha amuletele obuzibu mukanso ye. Nga baga manti ya biesho. Na yate nga fe. Edaba mbata ni kukama. Mchana nacho yari atumye kulaba kuyamba abantu ba mna kawa. So siwa opposition. Okay. So singa njaga leo na bede chokula bilako. Nti wabakule mbeze wade oliku opposite side.
but embrace development nevin to chusa obulamu obude ba engineer to butwala compliment made complete made complete njagadde ba kansala te bali te banziza lwa kubanti ngira kusoka basoka nebagamba nti program njiremeseza era ne bawandi ka petition nti njagala bundi yange foundation yebekola okitegera nti president program njiremeseza agale ekole kubanga bifu byasoka basoka nebabinyima nensoka nenchimiriza naye ekyo kyali bwe kityo nitutandika programu yu kategeze maasa habana bafunyemu chukache nakalaba sebo geto ya programu hati chukache nakalaba putiliza hebe mitandisi neche chukache nakalaba chisobo do benefitinga kubana nula balanti kationa inacha asubulo kukola anti asubulo kukola masks ilana azituna na azijamu kasendi nanzize kuchi ngechi buzo chio chize chichi feche tugendo kukola masks very good number one Twata andika dokola assessment ebizibu bya Uganda chechi. Nge chisoke lada ekizibu Uganda cheina. President Museveni. Ate sike na kutani kani. Nenga, ngabire tewa president nesiki nye. Yena maso imini. Kwa kwa mungi nyo. Kwekuta institutions. So chechizibu echisingira ddala. Ngubulira. Echizibu echisinga nga kivudde ku President Museveni. Sigama nti talina kyakoze. Alina byakoze. Nenjagala okubulira nga kivudde ku ye ng'ayingira eggwanga lino nga President yagenda n'atugamba nti ekizibu kya Africa be bakulembeza okusigala ku bukulembeze for long. Ne tulowooza nti wabanga atuuse n'okukola constitution eyali ekoleddwa obulungi ng'etuwadde ne background ennungi priambo luli wagisomako priambe ne tulabira ddala ekinyusi okitegera bulungi nnyo ne bakola constitution gye twali tumanyi nti emu ku zisinga obulungi nga eteekeddwawo nti omukulembeze abeerengako ne time gy'anaava mu bukulembeze engere ya bisanja mmeka bibiri ate n'emyaka neera ng'obuuza muganda wange ebyo nazze akola kyakyusa empaanyi tewaliwo nsi erusizaako mukulembeze neluli nakyogera neefuna mirembe newaabadde omukulembeze wavuddeko ki bulungi ekyo nno kinjijjukiza President Museveni wa myaka 86 ng'ayingiddewo kinjijjukiza President yateekateeka Constitution ya Uganda. Lukumu lwenda chenda mwemeka. Mweta. Nga tunuli denti okubwa kumukulembeze. Bwe buzibu baba Afrika. Na ye kakati atukala kase miaka. Asatu. Mwetano. Era watu tunulianze nwano. Neono chisanja. Alengela emputa. Lengela mbata. Lengela mbata. Lengela emputa. Kwe gamba kumyake jangi. President Museveni yali mu State House. Tuina obuzibu nene nyote abavubuka batandise tusindikiriza. Kakati bali mwezo siba kuzuku kanange ne ngati njagala bisanja bibiri kuwa gundi kuwa meya. Bobi wani mutukunze. Kati agala gwe bali mwezo mulemeddwa era ya mwema Museveni ajibye mugende. Tuduka mu parliament. Onte gabu ya tutte over gambit petwa tweba se. Onte gabu. Kakati twasaba mwami Museveni akirize ave ku bukulembeze mirembe tumutwale nga jajja mwalimu jajja fagendo tusomesa ogende ku nsonga institutions mugenda kulongosa mu cha institutions institutions zona mfu kubira da parliament muzitereza mutamu number 1 tetwetaga babaka aba parliament bitano twetaga babaka nga chinana mutekera bunji tuzze tukirabye nti parliament yabaddewo even in COVID, mu kiseera kya COVID, ne parliament egenze maaso nekola omulimu gwayo nga bali ababaka 8. Kati gw'ogenda n'otematemamu obufi nakawa n'ojja n'ogitemamu nga ssente z'osasula omubaka zandizimbye essomero, ssente zandizimbye eddwaliro, eyo ne gye bayita democracy
omuntu nafuna service delivery omuntu nafuna obuweereza abantu tebatwetaaga muli eddagala mu ddwaliro bantu baagala nguudo nnungi bali mwezo tulaga bikuggu bino wagwa mu kinnyaaluguudo no kinnya kya luguudo mpulidde abadde ayogera wano ku nguudo nti bakoze enguudo bagenda nokukola olugendo egundi Kampala Capital City evaamu ebitundu 7 ku buli 10 eziddukanya eggwanga lino erina enguudo kilomita 6 8 zokka eziriko tamak naye ate zijjudde binnya enguudo kilomita 15 taka mpufu njereere kozeewo meke ziriko ebinnya ebinnya nyingi nnyo bungi ate bungi nnyo kwegamba ez'enfuufu ez'ebinnya zo nyingi kubanga ebinnya okonsidaringa gu nati kakati nkulaga abantu bafudde basasula omusolo ennaku ezitwafuuyira omukyala sisita n'omulamu nankava okuguzuula tukunoonyereza emyezi 5 twakava okuguzuula ennaku ezo bali mukukolako DNA otega ate ntwale KCCA mu kooti lwaki njitwala mu kooti singa abadde wange kubanga there is what we call negligence omulakajjabu omulimu gwa KCC gwakukola nguudo naye nabubaka bapalamenti bawa ssente tobala nti nnyimuse ngende mu palamenti nteese mu palamenti ndipresentinga abantu bange mu palamenti nkole appropriation entuufu mu palamenti nti nadda Kampala evaamu ebitundu 75 ku buli 10 7 buli 10 Kampala ye Capital City ya Uganda ye first ya Uganda erina okufaananako nga Capital City kubanga ababaka bonna bavunaanyizibwa ku Kampala naye bagitunuuliranga ka district simanyi olw'okuba kali mu Buganda ontegera bulungi nnyo n'osanga ekibuga boona olinyenyonyi ogende ebweru neewunya n'okwewunya lulinagamba simanyi oba bano bannayuganda abali mu bukulembeze wotunya Kampala weewunya Kampala evaamu ensimbi ezo zonna naye nga bakola appropriation ya Kampala bajuwa miliyoni 2 inginiya olwo okyali ku kibuzo eky'okutereeza institutions sebutata gabo bwe bagenda okukola nkugambye gabo bwe tugenda okukola institutions mwami Museveni azise kubanga nkuleetedde ekyenguudo parliament tekyakola mulimu gwayo osanga bamembo parliament bali mu kuziika osanga bamembo parliament bali mu kugula ambulance ne mu parliament bakiika mutegera bulungi bakiika bwe babayise kubagabira parliament yetandika enguzi Mwami Museveni yatandika enguzi kakati wenewunye nnyo ngamba nti Mwami Museveni alwanyisizza enguzi n'ateekawo ebitongole nga tebalumangakona tewali kitongole kyalikyonna ku palamenti omunenya yagise yagise yatandika ogiwa enguzi n'agiwa miliyoni 5 bagende bayise enguzi ina evidence ate kati azi nakyo twetaaga evidence ate wotawo wetaaga evidence okumanya nti palamenti yali enguzi omuntu gimu of course abantu abayivu abaliko betaaga okutegeera enguzi tewalaba nga babawa ssente ezokwebuza kubanga mu nsawo yeena abawa balina okubawa ssente nga babasasula ssente za mobilization Parliament, Parliament, tasasula gundi. So sente ezo president ye yakwata mu nsawo zinazibawa. No, that is corruption. omanyi nti mu Parliament okuyisa budget y'ekitongole bakwata mu nguzi bakwata sente ne speaker oli yali akyogerako. Kakati, njagala twogere wano kubanga tugenda kukyusa. Twagala kukyusa system. Ono kye njagala okirafayingeko president awa palamenti yonna enguzi buli kimu kye bakola akibaweera ku nguzi kigambye ti buli kimu enguzi ebanguzi agisaawa mu palamenti bazigabanalabaalinga kundi ebazeetise ekyo sijja kiddako kubanga ne bamemba bakidisikasizenako evidence weri ebyo mbyatwalira ejje polisi mujje mwepankapanka ebyo mbyetwalira mutegera bulungi mujja kunkangakanga wa mutegera bulungi kakati njagala okutegeeza nti kyannaku nnyo nti buli palamenti wegenda okuyisa ekintu ekyandibadde ekyongasa eri amaana b'amantu bamala kubawa ssente bagenda bayisa nayebera palamenti palamenti erimu abantu 5 nga tebalina n'obateeseza institution sifu mugenda kugirongosa kwagala okugifu bantu 8 kubanga kigezeseddwako
na chisubulo kola ti okola mwami Museveni batado before byonda kwesigaliza mukulembeze numbers creating omirimu mutegera bunji nenga wansi omwan omuntu wabuli tayina chafunyemu twagala tugende mu parliament ngugambe kuchenguzi kuchenguzo okulwanisa enguzi institutions terere mwami Museveni aina institutions okubira dala ku CID erwana gaje nenguzi jango wa gundi nakumtala nakalema IGG Transparent International Auditor General bonna bali abakola omulimu ogwo omulimu ogwo ati ababimuli banji nedda yatuka nokubayo mwami Museveni Natuka nakubaya nagende Tanzania amine Rwanda nagamba nti ekizibu kya Uganda abasajja benkola nabo babi nenga tasobola bamwe kwanga nawo okuna naye matasobola kugoba kunoti si meya sebu ngalekwa wamubuziza ale nzi wange mpani wani wani kati atowe ku contradict mpani wani wani mpani wani wani akutawaja atika kati ye contradicting mpani wani ni musajja mulungi siri anguzi atika kati atendi mzee kula ni mwamusa I don't know David. Kakati njagala kukubuza. Yatuka na agamba. Nti ekizibu kyange kyennina abantu bekola nabo bati babbi. Nena akola nabo babbi ne bakwata mu parliament ne babadde censoringa ate n'abazza. Kakati wabanga tolina wiiru ya kukwata ku nkona muntu. Ate n'akuvumaganya. Kitekeza naawe byakola obikola ki? Obikiririzamu nga Bobi Wine ye president tugenda gezaako nnyo kulaba nti tulwanyisa enguzi ne institutions ezo tuzikendeeze ne zibeere nga institutions ezo ziruma olabye poliisi nga yeekubira ne leero ogirabye nti ababaka bali bagenda okwewandiisa faba nuupu yatandikiddewo tukangakanga Natukaze previously neja ne wabe ebintu byaffe netuka wena ndabange ayamba de uniform ne ababwe baba de ne uniform ezabwe za yero mazina ne chepe tewali kuno mugwe bakutwa pa watute mu kuti akabuze doctor ile kabuza ndo zaka kuru babate babakanga kange kofi yero achitolina ba unawo tikage kofi ile kofi ila nandi umanyi we mvudo wala de wala bade mu office ingine da jite kakate mungi mwagala nsale kapeti kati kakumu tegele ingine muli nevi ambalo evi ya maje kakati hato nisa kubia ambalo vya maje mbade mjogila kubia tugendo kukula na hei na choka ncho gereko kakati omuntu wa dembe okwambala ekintu kyonna kyayagadde kasita kiba bati kyekwanya ku maji era ebyambalo byaffe tebyekwanyiza kuki ku maji akakofira kemuze mwambala zaali twambala tebaka gazeti nganga kuno batugamba tebaka gazeti nze era singa bali baka gazeti nze no nakuzo mwezi zaali ya 3 September mwezi oguwedde yes, amaje gavayo ne gabaka kasanti ebya like red beret sakone nkofira zefananyiza bwezi tyo za gazetingi tochijukire gazeti ruwa bandi bade bajana yeguru nanga nti red beret erikone people power symbol ya gazetingi wa ontegera otherwise twande amade matayi ontegera bulungi nyo ejina ju gazeti bati tulage nti yino ya gazetingi chokubiri bagezi ne bajja ne baza mu menyi wa mateeka Tuwazi na gundi wala. Search warrant. Niwa tuwale bintu vya fi. Na tuwale ni omari wo. Batu te milioni za fabili musatu. Mwante kila bunji nyo. Bane zi wakani ya ruta. Niwa tuwale bitabu. Niwa tuwale signatures. Baze gani. Ebi ama nye nyo. Babi ye gani. Mwante kila bunji nyo. Tuwa uli de. Nti ba jemu. Ama uli gagene. Nti ba jemu ne gundi. T-shirt za NRA. Nesu uli ya wazo gira ku. Yizaba dzinonya chimuti. Nkubuza zo ziruwa. Yitwaza bifananye twabira. Mwalabye bifananye nyushi. Bifananye twabikubiera. Nkubuza bo lwachi babadazogera atazogedde ko lero. Neza dzinonya yo. Nkubuza lwachi tazogedde ko lero mwe bibi bakoze iki? Libaje wafe. Kati nyanukura cho. Nkubuziza. Tshate zagero. Nkubuziza. Zikora chate eri eri omusa. Goya wazira bideruddawa. Ifananye byabadde ku ground. Ifananye kiragachi.
Walo t-shirt zizali mzali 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 So, temuja tubuza abuza wani. Ingini. Kanzile yo kugundi. Esate za hilo zade zikola yoche. Kakati, number two. Nyozima kazuri duwayo. NRM ulijaba chuka ni badamu NRM. Amina, abafa mu FDC ni badamu NRM. Abafa abanupa, abagena nebe yambula. Mabagula t-shirt ya fini, abagena nebe yambula. Ngaba bili wa satu. Bazi teka ludo. Bazi teka ludo. So ujio mzitele sayo. Katugamenti za haba deo kale. Echo, echivuzo, chileke kutikuwe echo. Tukomeo kubye mgendo kukosa. Yes. Bitu kendo kukula, ngo tumazo kuteleza institutions, polisi etelede, parliament tumazo jiteleza, kuwanga wali elizimu. Mamana muzi wakenda jiteleza batia. Okay, very good. Lake wenjagalo kugira. Echi. Mgenda institution, mgenda jiteleza mutia. Number one. Ngo jeko parliament, yotu nyonyo, okutemo muendo. Tukenda kuri visiting a constitution y'Igwanga. Namwe mugikwate ko. Bajyo nuna. Namwe mugikwate. Tushobora no kugizenga bwo yali. Mutegera bungi nyo. Ne tuina mu otino ku okendeza kumanyiga president obuluzi. Okay, nate subira ati. Katika kanzi je. Kanzi jo kendeza kumanyiga president. Kandi agadde. Number 1. Okay. Dile parliament ye nyinyi. Erimo kwegerekera omusara. Ekisinzo kuleta corruption. Ye muntu okulooza nti omulimu gwa parliament gwe gujirina okusinga okusasulwa. Parliament ya tasinga buvunaanyizibwa tabusinza doctor asasula miliyoni ebiri. Kati olaba nti buli mwana ava ku university agala kuyayanira bwaki member parliament. N'oyebuuza nti wanaamala uni wanaaba agudde ng'amaze akoze ekisanja kimu mulimu kigwa agenda okukola omulala. Wano waliwo abasajja ababonyebonye kati buli omulimu gw'osobola okuwa maama mbabazi. Bizibu. Mutegera bulungi nnyo. N'olw'ensonga eyo, twandyagadde okulaba nti nga tumaze okukyusa constitution, obuyinza tubukendeeza obwa president obwolondera abakulembeze ba institutions. Kimba, ekyo kyokka kigenda kukakanya pressure nti institution ebeere independent. Electoral commission ebeere independent. Bigenda beera independent, ekyo kikulu nnyo. Mulonda commission, eronda. Ani aba agironda? No, buli party yizo kuleta yu. Muntikira bulungi nyo. Hii, buli party eleta, eleta representative. Nebela commission. Nibaba nga bakulachi. Balo ndo muntu. Balo nda abantu nga bana. Nibalo nda kono. Nibaba nga president ya aloza bana. Aloza abantu bana commission neba tu neba tulama. Ya constitution mba muna ajichi usemeka. Kwa nechiriwo ya cha constitution. Nkumulide. Echiriwo cha constitution. Neba akulachi chamu. Echiriwo buyiza presidenti. Amani amanje nyo agalondo omuntu katutandikira mu kitulo ekiddako of course buli omaine songa ze okubere okuchusa akachiko kabikonda kabere independent tukoba sikachiko kuka ne bilala bire independent ne kirungi mwa mwamara nze kirungi mwa mi bali mweza inakola na president Museveni kubanga ya singo gamba ba MP mulekerawo okwega bila sente nono chawa lwachi tachi tuba gamba enguze gwewo nono chawa lwachi lwachi jana okola lwachi Lwachi tatejja ko buyinzo obwo nabugabiro. Aziya sala wo musala gwa ba. Katukobe mu kino ekitundu ekiddako ne Dr. Hillary Kisanja musoko kutunulira ensonga y'ebyobulamu badala kitufu ba deserves baba gwanide okubeera nga bongezebwa ekisanja eky'okutaana actually okulaba nga batwala eggwanga mu maaso ne Tibuhaburwa Yoweri Kaguta. Katukobe. Mutelevo China ni Moses Wamala, programu SWBD, chitunu chine chokusa, tutu tunurida. Abegwa njizo kukule mezo kuhusu solutions wagenda okuteka wo, kukwe bivazi wa subiza. Banja bali nyaku, tucho wafuzi, nebayo gira nebi, bivata subida, wabata subula. Na kubeda nga bakolo, ina ba MP na ganti, nga kole ngudo, nga kubale tila masanyalaza, nga tachiri mroze, nebe kwa secha lobbying and what. Tuaga tunurida ngeji wagenda okuchusa mu kukule mbeze. Aina aba abali mu bukulembeze boba gama boba chenyweza bwenyweza njalo kije bagenda okuteeka onchali ne engineer na dubali mwezo meya we nakawa nenga bila bimugumwa gama nakawa east agenda kubera nga ajiteeka ku mwanjo nyo of course onakule gulo olamazo kusunsulwa akachoke ebyokulonda nawaga na gama anti bonna abamuli emabega bagenda okubera nga mvuganya bandi chandi gwanda actually bavena iyo bavire muddala baleme kumuvuganya kwa iyi akawangu dida sakone Dr. Hillary Kisanja Musoke onakola mu office ya president katono nyi waliwo akantu akasinzo tusasona ku olweggulo adewa gulo ndewa kusatu principal wamu
bwe yalabye nga basala enzigi biki nga of course they're addressing a press conference bwe yalabye abasajja n'agamba ndoza kati ne okay ne bwentema n'aleka abaana nga batudde abaana be n'abatuka kotata n'adduka ku baana abasajja bagajambu sibutiitizi n'akatono number one walabe kyaliwo kyebali bamukozeeko the inventors that is did it the following day. Watu wali tugenda kwewandiza. Atenga na yeye ayina kutwala yeye mikono. Kakati luli aluwa walabe kyaliyo. Era kye kyabadde kirunga basajja bazine n'agagundi akagenda okusala. Bazine mundu. Ngwe mwazira bizegize zetulu dao. Nga kyali nakola kya kutema. Oyina kutema. Ndio tichadi chama. Nani natemi? Nani natemi? Nani natemi? Kuwa mbanzi ntema. Fetu abadde ate Museveni yete yatemanga. Akunyumiza. Chama ndoko ya chako tema. Woba tokirizanga woba yakala kubera mugundu laba ngabazina amanyi kotaina tema okome. Azio. Baba kute mundu. Yaga bamusanyewo. Daudi yatemanga. Mu Bible. Tugenda kukiriza wetu kutanga kufanga mbuzi. No. Mina kutema utema. Kutema za mama na ngambira abavubuka. Abavubuka mweberelemu. Nga muku memirembe jamwe. Nga temmenya mateka. Walabye wala menya mateka. Ndoza mwakiriza. No very organized. Twabadde abana ino mukulemeza chasizo kuma mutiti. No. Alaba bula bi police no. Natema. Oja se ne bi ume bigendo kumenya. Ebisala. Oja sa ze nyumba yu. Toli rede kumuku mwanganga. Ngogira. Tema butemi. Tema. Kakitiwa na Uganda mabuli da. Echitela chetuli mchi abululu. Chaba nabi abu fuzi ngaba. Nari babali omwezo. Tugi. Mbaka kasa mkume mirembe mugondera mateka. Omuntu webe mungo liku muri mugu. Ngori ku saluniyo, oli mu garage yo, oli mu taxi yo, oli ku boda boda yo, obumbansu wayo, obasowani yo. Dr. Bantu. Jogendo okutunda ofune mu sente. Dr. Nebano bonabanga police kwata bonga batema. Kamsa Dr. Sebo choko likimu mwe kuzangu. Daudi, ya ina mkwano kwe, bamu itanga Jonathan. Sol yajja okufumita efumu naye olinga yamugambye dde ekyo ekyokukolaki ekyokukola n'atem akatako kanyumira bulungi ne dokita okay nga sinakuza ku byabulamu wali eri abasajja no bagamba nti mubatidde nyera muli mu panic okusia kutya gutukiraba kyekiraga okutya mutidde buli kimuntu kakati nakibiri okukola kusala ofisi zaabwe bano baba mu political science baina topic bajisoma ajita propaganda wega mateka wendeera create a situation nti watu tidde nika kati omuntu gwe batidde what are the indicators of fear actually fear kanchikuye is false evidence appearing real kati bano balinga ekisikize kukubo waliogenze ko wabweru nolaba HT nechimera ke amatuno no mutwe no dukante yo muntu kati bali mwezo kati enchogere chikera kumacha ngati chabadde chi baba tadde ku panic baba ngati chikonge chitegeza nti somehow false evidence wala byengo omuntu appearing real asene mundu asene bisala kati chitegeza nti tori present 7 chat yakwano ari ku manifesto ye agenda maso kuna lipokasoro alonchinga miyoga nze Elitu ndi mchana nacho betu mkuzimba industrial parks. Zetwasubiza abantu okimanyi bulungi mwami wa mada. Natandika natambulanga ni president. Nga nsubiza program zino wa manga. Na nyimi la kazinda lo ne mbagamba president antumye mbagambe. Bwetu wangula kaluka. Ababazi, ababumbi, abombutale, toninyira, bawelda, bakapenta, abasaluni jali takati emyoga. Mwekole mu associations abagala ebyuma abawe ebyuma abagala cost of capital omutono mwekole mu sako abawe sente zentandikwa bituli mukola president 7 ali mu implementing manifesto ya 2016 bano bonga ali mbya bufuzi ye akyatukiriza manifesto bwanga eminimu jawe ngechibina mu londa
Bale mesebo. Pezi Museveni achia ina okugamba banna Uganda TV. Nyo yinaba subiza. Iranze kenjini, mkama ngakumye ndi mulamu. Nja kufayu bagame, ndi mula babino. Yetuwa wasubiza ne president. Kati hati tudamu tugenda bawa bino. Au tugenda kujao, mchisanja chino ya wasubiza. Neto ketumalize nsonga. Ezili national of course, ezo kulaba oba principles, ezo like ezo geno bawe saka, wako mye kubiabulamu, yes. Ozo gama anti dara chitufu ebi obulamu. Security. Mm-hmm. Security. Nga tetu nagina kusakuti ebi obulamu webidi. Nga abantu baka abe mumarua ilo teri dagala. Ati kwe kati ogama teri dagala, orokuwa gwenebali muezo, muino obusobozo obugena mu private clinic. Na yeze nchimanyi cha maroga government, line yosanga zijude. Nga bagenze chima chitegeza bagenze kufuna bujanjabi na dagala ateli bewa wandikiro kuchimewe yes kankusomese kati olwalero nti police ya government parliament je yakola walio chibaita minimum health care package essential drugs era bannayuganda basomesa je dagala libera mu marwairo ga government ngoro kwanti Uganda ekyali mu nse ezikula tennatuuka kulwadde wabano bagagga bali nyenyonyi nti buli dwairo lya government wino disangamu ne walio chibaita minimum essential care package sedagali yo edagala lyo lino grant eryo musuja marayo ga government terina kubaye dagala lyo na siwe chiri that's why eryo referral system nti ku health center 2 health center 3 health center 4 osanga services za njawulo otherwise yandi bade jumula ngate wali we bakulifalinga boli babudo dagala ku health center 4 chitegezo inagena mu hospital. Bwedi kula ku health center tuweza ku center 3. Ku center 2 tosola kuzaliza omukyala wa lubuta azala. Of course. Mweleze wali antinet kuwangu omukyala azala alina services zeyetaga. Ewali laboratory, ewali surgical room bajja bwakulemesa ku center 3 weza ku center 4 ewali ba doctors. Na yebano abebyobufuzi ajana alimba teri dagala. Yes, it is right. 2 stockouts in health centers are normal and they are mandatory. Ngagwa mwiwe gugwe waka, no unzali, no amazi negagwa wo, ne marwa idagari at time tidi no kugwa wo. Kuwanga, idagari expiringa, abarode tabaru wala kusawa yemu, consumption tebe la constant. Nagambi wale sede kichala, na wongusomesa. Chitegezaji, onu wajana sanga lero kumande nga tuwali idagara. Tamanya ntu kusanda abalwadde 10 bali tutte. Tewali dagala mu dwaliro. Nolwekyo eddagala siryo nalyo nanti buli bulwadde bubeerako ku dwaliro lya government. That's why we have specialized hospitals. That's why we have referral systems. Nebo sanga bambi munali afuzi najja nalimba banna Uganda batakola analysis. Ngwa gojoga materi dagala. Nera ini okudalira nabana kubali abagenda marwaliro ago. Osanga laini buli dwaliro lya government lijude. Kubanga oyinza ogenda etali ddagala. Dokita, kintu kino kyanukulukiriza ddala amazima nti bw'olwala oba mutabani oba n'alwala. Yes. Obatwala amalwaliro ga gavumenti. Bwe baga lyerindi okumpi. Ng'eddagala eryo ndimanyi nti kuwate mujyali. Nga manyi immunization gyeri. Nga manyi anti nento mukyala wange gyeri. Kuba kweraga bwe sigendayo ng'eddagala lyerimu. Bajja kuseera bakuggyeko 10 wali nga wali ndifunye ku bwereere. Nolwekyo mweragale mugambe eddagala lya gavumenti terikola. Eddagala lyerimu actually amalwaliro ga gavumenti gali better than amalwaliro ga gavumenti gali better than ono ya kugama ati ekitundu kya kulembera teriddagala. Njagala tukole audit jine kamera zo tugende amalwaliro ga gavumenti naye tulabira ini tugende Kawempe tubabuze kyebaita tukole tulu tugame essential drugs mu gavumenti erina okubeerawo dana tujina alituwe. Tulabe, tukole mu stores, tukene mu store ya government. Tukebe, tukole audit. Oje wanademu programu eno yenyini. Very good. Mpade example ya referral hospital. Yes. Jinakola code of course investigation. Kankwe chini mu Kawempe. Mm. E Kawempe, like surgical gloves, omutu ya ino kuzegwe. Yes. Mm-hmm. Oche uchimanyi. Chisi nzira. Na tukene mpola, like doctor, na walio mtu gubasa ila ungaandava nzake nyina yenga, bulichimwa jik and everything, nga ya ina okuchegulida. And nothing eddagala lyalina okumira nawa nga kliniki eziri across the road obeziri wabbali era ngendo kinoonyerezaako nga abamu abali mu government they are the owners of those clinics nga buli kimu n'eddagala eririko government of Uganda
nga kwedile bulungi n'ebigambo ebyo. Munayuganda akulira bubi nnyo. Munayuganda akulira olwo. Okola bubi nnyo butaita police ngo lisanze government of Uganda. Obaye gwa expose. Atenze wemba mu business story around. Wemba mu nina kuwemba mu business. Nina kutwala product wali market. Mhm. Oyo enyata de draga shop laba wali nsose kusomesa ne kugamba. Nti at time T, time X edagali gwao na yenga ataba rode bobajja kubanga obulode tebuina patana. Nti bugenda kujja ku Monday mu March mu April mu May. Mhm. Kitegeeza ati nti obulode bwe bujjanga edagali akagwao kati omuntu afe alimegula wali dagala. Edwali lo mukawe periferal mu ndamu ne mu clinic mu dwali lo mu mwenyini. Dia kugula. Lo wagendera wo. Dia kugula action. Lo wagendera wo. Kakati lwaki dia kugula ko kimanyi kiririgo. Tulwanyisa corruption lwaki wavayo nga toba kutoba nga tokubye evidence yo no wa police. Of course story yazanya kuguni like yazanya kumpeo naye ebintu bino byetongera ko doctor. Did you go and become a witness? Nawe nze nawe tino kuata aba bachikwa itizilipo TV ne bibaita ku doctor. So kaka sano gambo muntu da kitufu ebyobulambye gwanga bino ubwebiri biri ya de musali dokufuna nexaje tino tukawe bina kubera ne biri ya de ya de. Kubanga, amarwaliro gameka agali wo. Hospitals meka. Laba, Chiruddu, Zava, out of Mulago. Zikawempe zo yugera. Nawe independent hospitals. Congested Mulago abantu weba kanga ku sementi. Neka tatistu ina. Population, ateka mkwile. Planning figures ze mwa kwela konga batuza alanze na awe. Mwambali mwezo yinzo kubo mjurizi. Mwali population mekanga President Museveni ajia. Zari population inga kumina bili, kumina sato. Muli population ya namu mukaga. Chitegeza achi. Nti, waluche tuita challenges of success. Okusomoze wakati mkugenda maso. Nti population lukwa president abalaze, edembe. Abachala mbali fata hilo. Mbali mweza inabana ana. Go inabana abidi. Nzi njizo kwa inabana sato. Buli omu azala. Na yu zaira president Museveni kulabidira. Primary education ni free. Secondary free, university loan, it becomes the budget ya Uganda. Okay. HR intono, WHO nti waliwo ebira akinga. Netu ina wetu kuse. Oza doktor, techigwa nena kuwele anga, tiunzo kuwele anga kwa tiwaka fanso nyinga. Abantu abamu abali abakola mu government. Of course baina na kufulu magwanga speaker wa parliament omwako gwede ya former COVID bafulumye baleka musoko is a speaker wa gwanga wa parliament namba ya former over allegedly fatigue na agenda e Kenya nga actually ye second national vice chairperson na gambye kweraga na mindset nga akimanyi nze wendwalo ndabano mamiwa nze tonzija mulago kuba akimanyi wasinga. Eyo kwera gano ge simanya ayi sija kogera kwago marwadiro. But I know the best doctors in government hospitals. Abali mukulembezo okujja trust mbyo bula mu chikula gato. Si kujja trust. Chiringa gwe bojja no gamba nze sivuga kakombi. It's priority. Nze wafe siri ya kaunga abano bawabi javazi ate obalwaza. It goes with the cost. There is what we call value ne estimated value. Estimated value gwe nyini weteka kuno weteka po bukungu ne bakuseera no linyane nnyonyi nenga ate wandi badde sodo munywera wano nga wankumi biri neno omunywa ku mutwalo Serena ye estimo value sacho tuchumbe bume byobula mu kiba kweraga aba mugende bulayi mugwani dokwe bwe kisanja olwe byobula kisanja otutuse nga president 7 mu byobula watu se byobula mu alina wabi tusizza nenga tebina tuka je bina kuba nenga bijja kutuka security ni. Security ukimanya okenda okay, katoni ngine wado ina ka information submission saba batuna gena ku security obono moya ka round nkuye ku byobula mnange ah ah byobula mnange okenda biku bakose agenda bange genze security kamari zegeda ku byobula ensiyo nalwe manja yo butambi egwanga jeriali mirambo ku street abantu babokera mu container abantu babasiba mbinya bundoya abantu babunya ku street abantu abanadini battibwa. Andi obisoma no gambe no yali Uganda ki kati ebiriwo bantu kutibwa alipota ne zitafuluma abana abasiramu ne battibwa amashe high profile murders ne zibawo ba Susan Magara ne battibwa that is the security you're talking about olaba mu America je muwana wano je muleta ewali badona babano je bawana naye abagala okubba bugagga bwa fegoldi wa fenamafuta sojakunyenyereza omwana jayo pistol natabana atano musomero
nga mwana wa somero ani ono Foyd George Foyd baptist ne gweddalu egwanga tetigena maso lwachi ekibira wano kifuuka ensonga ne mwagalo kola comparison ndoze chaukana kwa unti obukulembeze buva action ne buttekinga ne bwetona nokotona nokola chine wano chetulaba okwetu nako comparing high profile murders atechi numba banabi abufuzi nabantu Ugandans you compare America Germany Bungereza Spain Italy. How many miles are you are 500? You are 500 years below. Njaga logambe Kenya. Okay, Doctor Negwa Achilles. Linda ko. Njaga logambe Kenya riwet. Rwanda riwet. Tanzania riwet. Uganda. Uganda. Munsi muno njaga labana Uganda bantu bali balimba. Uganda emirembe jerina. Uganda climate jerina. Oburungi n'empisa bana Uganda ze tulina togenda zisanga wantu wonna bano benyini abacham bebali mukono n'ekifaananyi kya Uganda abalambuzi ne batya ne badda ne bakifuula nga Uganda eriku kumulire kutongo kamze Dr. Banobone nyo kutandru Felix Kaweesa watali report Muhammad Kirumi natali report Susan Magala abasiramu abenjawulo oinazibuza IGP kubanga polisi evunanyizibwa nze nkubulya the general picture of Uganda. Security jayogera ko awe. Security ya Uganda. Nchimanyi gwe katisinga. Ewo singo sangwa bukuntaba bubi. Miundi minji jivasi. Singo ugeenda wali. Emeaka joko nide ku TV kuno. Wande wa docha alimulamu. Monsendara. Norwecho. Bine vinte tuivala atiramu. Let's not joke about this. With the security. Don't joke. Because. Tuliche tuli wa security. Wano kutaba ntumekua de kutani so kulabi. Nga buli omu atya n'okutya n'abaana bafenga tutya tebagenda ku ssomero bajja bawamba. Now is it the same? Insurgencies are normal. Ensi etabuka n'etereera. Nolwekyo, let's not generalize issues as it sensitive nga ebya security. Ne tuyalaatiramu nga bannabyabufuzi. Zanya akazanyo ko gy'oteeke nga bwabuuza honorable wange. Nti kikye mulina. Present your issues to the audience. Obagambe bannaye fe government ya KKK Enterprises tugenda bakolera bino naffe tugambe President Museveni waffe agenda bakolera bino abantu balondewo basalewo gwe anasi kati wawe tukwana galo nga mulungi ku kyalo nze ne presentinga nze ne mensujuzange n'omusiri gw'ennyaanya ngulina mu myezi esatu njja kuwata milioni 10 gwe nojja n'ongamba nina boda boda nyingi za buli lunaku. Omwana nasalawo agenda wa boda boda omutwala buli naku wanza alinda milioni ya 10 miezi 2 obuddo chanyi no kumpenda kwingini tatu nina dachi kamiko nina dachi katano bade fea dala dala nagambe musajja nange mpa ku time nesa dawe kwade ku time nina kwade wali eri nawo kuweche watu wa 25 yes the time never wiki chanja gatu kwa mofina itukomye ewe aha ola time tema ekyo chikanya okanya nacho ono koma wo jakoma wo okay number 1 wengi de mwene ale mu government ya fitwaka lo planninga ebyo kulamu tetwaka la kujja buzi wetu tyo unfortunately baganda bafuna tupa planninga. Uganda capital yayo be bantu bayo omuntu omulamu yagasa omuntu omulwadde tagasa kakati petugenda kusinga kukozesa ennyo okukugira okusinga okuwonya okay bali mwezo efficiency yangis je nayina nga nkyali muvubuka nkyali n'amagulu gange kuno kwavaako sije nina kati. Nani badenga sizanye gwango kushinga wali. Yali mukagali ngagasa. Nati kubulira. Ne wali wechirese echo. Ali mukagali kubanga yagenda mudwaliro. Ne bamugamba ati neta jisasulire. Nata suba kama ati nento. Kufuna dagala omwana nale mala. Nata subula kubulirwa. Ndio omwai oyino genda buli lunaku okufuna ati nento. Yale mala kubanga wali wechinya. Moto kaya waba ne mukona lwa chinya. So my solutions are mugina kusa preventive measures. Okusokira dala. Endwadde kinana ku buli 10 ezitwala malwali ogano. Agaba no mutali dagala. Nova ziva mu bujama. Diringa uliriza. Diringa ne no bujama. Abantu bawa amazi age simbye ntono. Wana amazi ga sente nyingi nyo ne ate ngabantu bakozesa amazi agava myala agava mu mikutu agava mu mutaka mutaka ngachi ngamazi gonna baga testing ngakalina kauka kaleta kolera
gaina fiko mata kati omuntu waganywa alwala nebu we mwegalia ga national water siganywa ku nwaga national water kubanga go gali parity e waga national water tagatu gali expensive nolo songeyo tegali affordable tegali affordable ndi abantu bakaduka kone bagena bachimaka gali ya go werere nene balwala nebagwera muchi balwaliro ingini atobere sinsi amazi national tagebo nyisaga nago kuteka maka somoze wote gali ya gali very cheap agogo tegali yo then ukurembeze boine cha kakati uliriza no no wegaba yo matunu eh au mkubulira era bali bashubizayo bali bakwengine abane yogera mazi kampala yo ndabajishubiza tapu wanu bagonga manyi gali cheap baji kushubiza tapu ya ruhanga yateka tapu ezo abadatu katunga kamaliriza kakuliriza kubanga njagala kubulira naba katuna nabo beta midwa ne babivana ko kubanga number 1 umwadde chidomola achitunde nusu meka 10 na ye abaye tebi domola bagalo kujuza waguru yate bamwa 20 liters kakati ate naga ba 25 niwe sanga ntakola chi tafuna mu obo tegera bulungi nyo era basinga bakoze chi babivudde ko neti njagala kugama tugenda kukola preventive tugule ebimoto kabya kasashiro tulabenga ekibuga kibe ekiyonjo kulanti ekitu kiyonjo abantu bakendeze ndwadde zibalume kulwala malwaliyo watali dagala tukenda kuzimba resilient infrastructure ngudo nungi esobola okuguma banu ngudo zabo zima n'emyezi esatu ena ezaliko kuomuguka lwaki lwaki kubanga mu parliament tibatandika okubira babira mu bitabo gamba abantu ku kamera eh magamba ate bali zabakimanya abo magamba oteka bulungi nonwe songa eyo tugenda kuteka system enungam ezigenda okuba nti tulabiriza tukola mulimu parliament member of parliament akora role ye eya oversight okutunulira ekikoleddwa kyekyo kuna rule of law tekwa mu nkola to preventing ebigenda okudirira kubaza abantu malwaliro ate tuzimba malwaliro ayogedde kuba doctor we have the best doctors indeed bana Uganda basoma naba sinze baduse bagende mawanga lwaki kubanga bano nyamusala gumala wano MP weba milioni asatu mwemu doctor weba mtwala habidi habini milioni milioni bili kani nosoka na otebelezamu matasuwa na yuko somesa mwana we makerere akulewa doctor kwekudu kebweru doctor na akulia mumulagu ngatawali chuma tawali osikani otaka umulade na mufako na emu ya feeling bad kubanga mfudu kwa habiuma biya bataina na giving up na gedi walichi habiuma nolwe songeyo tuwaka lukuteleza systems ate nkubulira mungambye mpumbe ume munkoze bubi ne nkubulira mbadde tandise mbadde tandise bagamba mwe bampuliriza tweta go kuchusa government ene myaka 3 mwe 5 otekera bulungi nyo mulago bwe yali mulago omukadde mulago yazimbibwa mirembe ja bazungu mu 1913 kati wabuza ogera nokuba ko kunyola bye kusemita ina jala kagenda kubizimbe byabano byakuzuka kati oja kulaba enjawulo nolwe songe twetaga omuntu agenda kukola oversight obaka bo busembe president Bobby Wine ndozo ko mulima jako kola kulu ze ngamba abantu second second tesegeza dobozi dene tesegeza kungubaga ate kungubaga not lamenting and fixing a blame si kugamba president 7 che kizibu presenting a manifesto yo eriba na Uganda na yemba kakasa nti president 7 achage na maso de programs ze eziyamba omuntu wa wansi okume gwanga ne mirembe tubagala nyo ndoza nebaza nyo meya abinaka wa nebaza meya okubanti njalango yakala nobe linda ko linda ko linda ko nebaza nyo abagenda okulonda meyo no ne nsaba nyo ajja kukola ebyo byonna singa mulonda njagala ajja kwene president 7 so bayine ndoza okiriza bamulonda bamulonde naye ajja kwene president 7 mukamange mukamange producer inda ko mukamange sibulo omuchala njagala okutwala mukusabu no security singa yemere tweta aga government eroze kutinsamere kati bo tuina binje byo kuganga government ya no ne tujja byogeranga tuze Friday of course nawo ndabira obi wange kirasment ne yanzuza president wo chita and boys tolaba basumana kati uno yita ko kubya private secretary sibula sibula jala bali mwezo kutumide nyo driver wange manager wange mwina abantu banga benakawa kansala kajubi minister wangoyo kansala of one minister kansala sagala bayomba minister na de deputy mayor wange mwenna batumide ne bakansala zibange ndoza abantu be nakawa east katonda wange tukanye ndozo lokutano tukwate ku manifesto
nsonga nkuru ndoza tukwa Friday. No problem. Ata 10 na peda ba 10 tukwa tagano lokutano rujja ayi katonda kuma buffet.